Enkyalira ab'enganda z'abantu abazi bawambibwa ebitongole by'okwerinda mu mmotoka eziyitibwa drone mbakere ku kitebe kya National Unity Platform okuddamu okulajana ya gavumenti ebabulira amayitire g'abantu baabwe. Nabulwako omwana wange musimbowa kati ne bamukwata ennaku z'omwezi nga 18 December 22. Okuva olwo siddangayo kukola ki muwuliza. Kati nasemba uwulirayo nga bangamba bamuteeka mu safe house Kololo. Ne simanyi na gyali simulabangako nina abaana omwana sirina sabbuuni eyali andabirira bamuwamba. Naye Museveni yayogerako ku ddamulira John n'agamba nti muyina ate baddamu ne beefuula nti ali tebamuyina. Kati omusajja oyo ddamulira Museveni njagala bba wange oba mufu oba mulamu mpa magumba ge. Muno okusinga mbaddemu abakyala abazadde n'abaana b'abawagizi ba National Unity Platform abatandika okuwambibwa okuva ddala mu 2019 okutuusa olwaleero. Ebikolwa bino bizzeemu okusitula enkundi. Bano okusinziira ku bakulu mu nnuupu kuliko John Bosco Kibalama, Chiria Peter, Kato Hussein, Musisimbowa, Daudi Mulunga Taba, Muonge Paul, Wangolo Shafik n'abalala abasoba 40 ab'enganda zaabwe bakedde okulajana ya gavumenti Eyimbula kubanga obuvunaanyizibwa bwabalekera bubayinze. Naye bwe twategeeza mukazi we yajjawo olumbe presa ne mukuba naye n'abeera ng'oli gwe mpulidde era omukazi yafa. Kye nakola abaana nabakwata abaana 7 bali wange nze mbalabirira n'abange. Abaana basoma tebalinda mwasirizi yenna. Yatulekera abaana bali 13 abakyala tuli bana. N'omwana yamulekawa mwaka gumu n'emyezi 5 kati wa myaka 3. Tubadde nze nsaba Pulezidenti Museveni ate abaana abo baba bakola ensobi abasonyiwe kuba ababonereza n'obabonereza ate tabonereza baana bokka naffe atubonereza. Kubira abakwata abantu bafuumulanga nti ekimala kimala naawe ali eyo nga wakwatibwako omuntu wo eno luutu ne pulezidenti akyogedde kikukakatako okuvaayo okulwanirira omuntu wo okusobola okulaba nga avaayo. Kitegenda kutya bangi balowooza nti olw'okuba drone zitambula bwekati kigenda tusirisa obubaka bugenda eri gavumenti nti mu kaseera kano nga muwamba bannayuganda nga muwamba abantu ne mbateeka mu zi safe houses olw'okuba bawagira Kyagulanyi Robert Center ne National Unity Platform nti kino kigenda basirisa. Kuzira kusaba wandisi wa National Unity Platform David Lewis Rongoya ekibiina kitubidde n'abaana b'abantu abawambibwa n'abalabazi battibwa 137 abalina obwetaavu bw'okusoma era essaawa yonna ekibiina kigenda kussaawo ensawo ey'enjawulo eneesomesa abaana bano. Abaana bano babonaabona nga NUP ng'ekibiina tugezezaako nnyo okubayamba okuyimirirawo ne famiriz zino naye nga bamumanyi tuyina challenges nyingi nnyo tosobola kukwata bano abaana nga 137 n'abazadde baabwe n'obalabirira ne bobo ina sente meka abantu baabwe be bali balabirira. President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde wano n'akayukira gavumenti ekulewe kakuta Museveni Eyimbula abantu bano sinakindi bandikola wakatiisa. Obulumi bw'eggwanga obukulu bwe buno tewali polisi egyogenda kuyisa ng'ogiyisiza basireevu mu nsi yaabwe tewali polisi egenda kuyamba bantu nge bayamba nga bali bwe bati. Mbalaba ku radio ne ku TV nga mukubaganya birowoozo ki ku bantu nga babawambako abantu baabwe ate nga bakyagenda mu maaso kubawamba. So mbasaba bassebo ne bannyabo bwe mbaddala mulumirirwa abantu bammwe musitule eddoboozi lyabwe mubanje abantu baabwe mumanje abantu ababalonda mugame Museveni komyawo abantu baffe. Ono era asabye bannabyabufuzi bannaddiini abakulembeze b'ensikirano n'abalala abakwatibwako okwegatta ku mulanga guno basi gavumenti kunninga ekomye okuwamba abantu ne beyawamba Eyimbula kubanga enjawulo gy'erina ntono nnyo n'eyakijambya Idi Amin. Uganda tonya musaayi muveeyo mwogere ku lw'abantu bammwe mutuyambe obutasiwuka mpisa muyambe eggwanga lyaffe ate obutaseerera kudda bwe tutayagala lidde kuba kisoboka era tulaba gye tulaga kati. Ku kutano lwa ssabbiiti ewedde ssaabaminisita akuyudde ovuga gavumenti mu paalamenti amyuka mu kusala kikola eggwanga olukulu minisita w'ebyokwerinda n'ow'ensonga ez'omunda mu nsengano gye baalimu ku Kiwambabantu basaba enkalala z'abantu abawambibwa n'ebikwata ku b'enganda zaabwe ensonga eneddemu egobererwe. Kati okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Nanga NUP byeyogera bwe biba nga bituufu enkalazi nezireete newankubadde nga ab'enganda z'abantu bano abazi bawambibwa
bagamba nti bawangalia mukutisi watisibwa okutagambika. Lwaki bemulugunyiza eyo? Kubanga ekitebe ekikulu weekiri IGP waali, badirectors ab'enjawulo we bali, bino ebintu byakukolaganira wamu. So baveeyo n'olukalala olwo lwe bagamba nti bano bammemba baffe abateebereza okuba nti baakwatibwa. Yuda Musisi, BBS Telefayina, Gambuuze.